Oliko mukutu agwa Uganda lifestyle amanyanze asega amulishi. Dinaje msinzi lokubera nga mukoberera achamanyi yenyini dala. Ekivulu kya Ronald Mayinja kyawedde. Ronald Mayinja bantu bangi nnyo abamuwadde sente. Bamufiye sente mpitirivu ennyo nnyo. Mama Fine amuwadde, Abitex n'amuwa. Mubanja abamuwadde ne Prime Minister yabadde mu. Kati nno a Prime Minister avuddeyo n'ayogera omuwendo omutuufu gwe yawadde akamiliyon kosa ne Ronald Mayinja. Agamba Ronald Mayinja namuwadde ebbaasa ya bukadde 16 ate ye akamiliyon ne muwe ebbaasa ya kadde kamu. Nonno abineeno okubyogera Bajjo abadde ku mukutu gwa radio gumu ng'agamba nti Prime Minister sente zeyabadde agaba mwabaddemu 10,000,000. Kale bino binabina bisambajizza n'agamba nti Bajjo tolimba ggwanga, Bajjo tofera bantu, nze gwe guno omuwendo omutuufu gwe nawadde abayimbi abo. Kale mu mbeera bw'etyo kankutereyo eddoboozi erya Prime Minister kubanga awulidde guli gutyo, kwe kukuba ku radio n'agamba sandi yanukudde Bajjo naye kantangaze ensi. Prime Minister w'eggwanga lino mukyala Honorable Nabanja abaddeyo ng'awuliriza n'agamba obulimba bw'omusajja ono nga bungi, n'akuba essimu n'agakadima nteekaayo njungulule ebigambo bya Bajjo. Honorable Prime Minister, oli live ku Beat FM, tukulamusizzaako. Njagala okusimula okunkubira. Amina Honorable. Bajjo obulimba bw'obwo. Honorable. Bana Uganda mwena bampuliriza nsanyisa okubeera ku Beat FM. Mbadde ntambula ngenda Kalungu. Waliyo emikolo. Abaana ne bateeka mu mmotoka yange Beat FM. Ekitabule kyati. Ky'omuziki. Beat FM. Ngenza okuwulira nga mukwano gwanga yambulako. Bajjo. Bajjo. Ngali mu kulimba ggwanga. Bajjo kyalimba ng'edda. Honorable Nabanja. Omanyi weyita professor nali mmanyi watereera. Honorable Nabanja. Soko otereze empewo Bajjo agambye nti ebbaasa ziwagabidde bakamiliyoni zaabaddemu 10,000,000. 5,000,000. Kamiliyoni namuwadde esente entonotono. Entonotono. Kakadde kamu. Nga ke kali mu bbaasa. Nga kali mu bbaasa ffe tukyagabira sente mu ngalo. Kati Bajjo abijjeewa. Honorable Kamiliyoni namuwadde 5,000. Ate Kamiliyoni namuwadde bwabaya obadde oyagala Musa wako yalabika yayagadde kwejjako. Osabiriza. Kati ono ayampise ng'omugenyi omukulu. Namuwadde emiliyoni 16. Mayinja. Kubanga Mayinja yayimba akayimba ka muzeeyi akakwatayo mu nsi yonna. Ate nabadde njagala kabanyimbira naye ne ngeri gye nalabye Bajjo era tayabikirawo puresa. Olaba kati zimuli bubi. Afa, nze mulaye nugu yayamutta. Ekigeza ebbaasa Mayinja amuwadde miliyoni meka? Abaganda kye bayite bubba. Mayinja amuwadde meka? Ayo genda yo kumugira. Nedda tubuuza bubuuze. Nga mukadde 16 mubuuze. Honorable Prime Minister songe badde. Ze zange zigendera mu bbaasa tetukyateeka senta umu. Honorable Prime Minister. Bwe twava ino tukola ebyobufuzi. Ze Bajjo lebo gye nakuwerangako 10,000 n'enji w'omutuumu nagivaamu. Embeera wagita. Edda yatufuwa nga sikuli bbiri. Biteeka mu bbaasa. Honorable Prime Minister tugamba waleese ebyobufuzi mu ndongo ate nga baabitugaana. Ffe twakwata His Excellency Bobi Wine. Mpulirizaamu ko katono Honorable. Kasitaba ise kakati kankubuuze. Prime Minister mpulirizaamu ko katono. Bwe twakwata ebipande bya Bobi Wine mu nkuuka mwavaayo ne muyomba. Gobo waze ku stage waze mukuwana President Museveni. Ne muhozi naleta t-shirt ye. Ebito hilo bya bufuzi. Mbona banga mbera banani partisan. Akajanya ko twala ku radio noyogeza. Egume. Museveni yali kuwa. Kitufu. Tali dembe yange ya bwe bange honorable. Ali akusinga okulya sente za Museveni Bajjo gwe. Aziria sente se zibana ko za Museveni zaffe. Oyo oziria buli jonku manyi. Honorable ali Bajjo. Bajjo leke kuudisa bannayuganda. Aji nkubuuza ani abagamba nti sente zammwe tulina okuzirya kubazaffe si zammwe tuzibazika mbwazisi. Kakati enugu ekukwatira ki?
enugu enkwata kuleta byabufuzi mu ndongo ngate mwatu gani endongo najigezemu emirembe Museveni yajileta mwe yagale rada bade nyino chogerako katona libota ndobosa na kitegere ndobosa na kusibwa IDP na kwata era adeza IDP ankwata msajja watu nao leka kutabula kwaya era bade ndo anokuani kachiwandi constructor IDP akwata prime minister kiwandike Iwanike watuwale nchana ye, amazi magari tuwanyo midwe ndongo ya Mayinja. Mwanyo midwe ndongo. Nyo, zinaba deyo samu. Eh? Nema gama mwongere mwobude, fetuli mwuyiza. Na hene mbote ya mwuri muu, ya mwuri mwunga mwe. Mwanyo, okaka sari suwe ya gari demu guanga, lino na olie ya gari. Onare, mwono mbote ya mwuri muu na hika tisitumanjari, echa mwuri jukira. Orone tumara we miyake, mekatu wakamara satu mwuri na ana tugenda mwana na weto nyumia. Nemu yuzo buta kwa maonga, mwuri mwisele ya mwuri simba yu. Are kuruno tuko maona gia na loo na mtima. Onare mwuri, mwuri nge sene ne, ziri mwuri vera, mwuri ya nkuta nge sene ne. Ona lebo chiche mkule daba hapile chiba kumi yao eyo nubuto cha ajimara mubivina FDC ya kwao eyo DP tulina yo banda angichino chika ona lebo chiche mkule daba mkule naremu mkule naremu chiche mkule daba ona lebo aba tutuba kule de chiche mkuse likonezo radio zori komi lembe jamu 7 ona lebo elabu oboyo gena fuwa na ungatutereza chitofu Njagala nyoyo gereri cha miezi wanombitereze. Obuliwe nguzi bususe. Obuliwe kubutereza. Obuliwe nguzi bususe buli ali mweni ale mumubi. Nawe oli mubi. Nabaki. Prime Minister nabali. Ali atakumanyi Bajjo. Ali atakumanyi Bajjo mubi obukuli. Nabaki ona lebo. Tewali akusiga mubi kwe. Nabaki. Obi ya vitu vyo nabiyo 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 maze mbusi oli mbubi ana lebo sisa na mbaba bati ngele kuna gina polise kwa adeze no kakumulile mwageza ko okusi wa kecha mabati na echa agana kubanga mabati keba gamba namba na gatu wala kubwa lile jinja mabati na gatu wala karungu wali ye kerezi ya bajita kari nega aliga karomeja mabanaku alati gari gakara moja garuwero lwenzori mwageza ko chinsi wako ne chibarema amabati ya gamu genda baitayo chikwite ulare kanisa ya aba 7th day hoima kwe gari ngamu efa anana kwe gari gende kagadi waliye kerezia bajita kinyaru gonjo laba mabati genda kukatare akatara kukari eri waguru baitayo districteyo bajitani mana chateregeyo natwala ya mabati ukatale na sanga bambi abakazi leya nsikumisana prime minister ba Uganda ba mazeni yaka amakumi ya bili ngabaga ba mabati nzena gateka ko ranji okutege ranji ga yero umanyila jiteka ko yero gwaji wakateka ko yero kiliba ena remusi ona nemu prime minister kato lele tereza kanku tabile leka mbive mtuju kwa atako ona nemu minister oga machima Bajjo ama bati gari ge kalamoja te wachi gakwata direction zendala ama bati gari koga kalamoja gena gaba ama bati gari garuwero lwenzori ama gari gabunyoro ama gari ganoza ni Uganda ama gari gabusoga chibarama wa musawa ona nemu minister ebyo byali byabufuzi bya muwena enze chomola banasika ona baluwalu wa bagamba ndi chibarama wa mwogera kwa aliruda wala munonya tebamulaba ebyo gendo bibuze police webale nyo ona nemu prime minister tusime nyo tusime dedala ona nemu prime minister tusime ona nemu prime minister po inobu kaka funti mu inobu wagizi kungeri jamu fuzemba na Uganda nga beri ya nkuta nga nabana tebana da kusomero nange na Uganda wagala movement iruno oja kauli lakaluru kano kaja kubaka gira hati mugenda kabba mubi mwete kese kukabba mwete mba luwachi mwinaba wakaba nupu hati mtu wae mbaka angabili mwete mtu wala bitanto mwete hati mulibabi balunji wana libo Nabanja awalaka wanupu vea galira mpala metuwa mama tuwe yanzi zanyona libo tuwe yanzi goba lukutanga mbagala nyoma na Uganda amina na hete mwinache mtu kore de tubo na abona kweli ya mkutabana tifasoma ndi kukora siya Museveni mvuga Museveni sente zafe sisi zona libo prime minister sente zafe iwa msolo ndi kukora siya Museveni mvuga bawi wa msolo wa wasele ndi kukora siya zami iwa msolo tale tweyanziza agegavi wa honorable prime minister prime minister no nyambie kwa nyo kweyanza prime minister yo get unyambie kwa Bajjo kamilu ya mwade milioni ye katusoke tuje
Mumbera wetyo Bajjo yomu agenze maso n'okubeera nga alaga obutali bumativu eri amutegesi munne Abitex. Abe musinguzi yavudde mabega kaawo ku social media nga agamba nti nno Bobi Wine engeri gye yamuyisaamu sinnungi era n'agenda maso n'okubeera nga ata akaka. Kati Bajjo naye ayina ebyama byasumuludde ng'ayogera ku Abitex na butya bwe yamuyisaamu nga bateekateeka ekivulu ky'enkuuka tobongoota. Nze Ssegawa Murishid. Abitex tumujukiranga avuma aliens kini Mayinja tujukiza kubantu baka gula wadu wabita Babi Mayinja ya vude na kulechia fayo kushwea Mayinja na kuwada sente na mfuwanga musanyu funyo kufuwa Mayinja guba musango ruachi muli wa hipokulis kakati point katiatu tumanyi kubuza bibuzo ruachi muli ya muli mene guzisi kakati tuandi yogede konsonge eamba abantu mugwanga ruachi muli ya muli mene guzisi Siri mwogezu wa Abitex. Bajjo chovola oluwa na sinise jiraga matikaji matugambile Bajjo mwujo alimba kumbe ya agenda ya wali wakwani wakwani nafunga guwabo. Tufuma. Anti kakati we mbanga andia. Kugeza wa kufuma ya kuchaziza. Nenda kugeza wa kumufuma wanga na ya tegira angaba uliza wa mwaba tategira. We mbanga andia umuntu wali ya teba mwabi ya mpabliki. Ewa propaganda wa beni ya alimu. Bayi kwa Bobi Wine ya kore rafi. Bajjo wafe. Okay. Sama usirike nkuhiki. Teka nino sirika. Nkuhiki za kabadike ni alimu kekora. Bola banga bafeni wa kwabi ya antio mpabliki. Oba tolia. Katigwe tolia. Ate ndia. Waloli deko. Bwe nazira na jana imba gamba nazira. Ate zini yale mwenagwe enti ayo. Inti bayina gane waka. Aho bafe. Bachi kona kudiminiza. Bachi batia. Diminiza. Bachi kona kudiminiza. Kukakanya chogele mwenzo. Kukakanya. Kwa wana waba mayinti. Prime Minister kwa liku radio. Bama inti okole yale ni yale mwa uweleza sitani inti kibi. Mpuliza chengu kakati. Bayina kusiga kunziro zaabwe. Singeni yale mununji. Tipati bati bajitu sibako. Kakati omuntu alina logiki na uliza radio agamba ne Bajjo tali akubangola ne prime minister we gwanga agamba alya kitegeza Bajjo agamba manyi zikati ba my friend abantu bampuliriza bampuliriza because njogera amazima nga bugali kabeka ku prime minister we gwanga kabeka ku president we gwanga kabeka ku president wange kyagolanyi sekubira kwaze enkolerera guru kuzuburu njoke ne president we gwanga ne president wange kyagolanyi ne president wange kyagolanyi maika tugoli munyampe leo nachiyagala okuyisa manyo munyampe bokusumbwa kakati ensonga ya Abitex ne His Excellency Bobi Wine sija jingiramu lwaki bali bakukutaba twali kukuru yenkuuka soko sirike Bajjo events John Kyagulanyi senda muganda Bobi Wine manager Bobi Wine kaabo omuntu wa nupu yenna tasobola kuyingira mu bintu bya mkuru His Excellency na Abitex kwa bali bameka badde nja usoke kumanya soko sirike chizito wa zakangwigi sto inabudde ategojira nti ensonga ya Abitex na His Excellency sola kujingiramu balia na Abitex na kuli agenda ebisabala kankuwe chama twaya ukana bwa ukanyina ye nagenda kula bifanti yangamba konti ngenda busabala takuwagaliza uchi wachi ya kutuwa ati ya andi zazen zinegomba zine malidina zine na manya gamba nangamba nyeru domula bachakula mbuliza chenku gamba ato kula bachakula jine mfuna sente zine mkuli laba na Uganda era message eno jingamba mwena mwena nti bobango olimu lokole ngolimu siramu olimu katu chingwa ingila mbusiramu wa pasta kayanja ngwa ingila mbulokole wa pasta chiganda bovemu bobanga tuwa ingila mbua katonda gosinza katonda chitafe katonda mwane katonda moyo mutukufu bobanga ingila mstruggle na Bobi Wine ngadala kuwanga chagula nyanyiza bobanga ingila mstruggle wa Bajjo jivemu chagula nyanyiza atia anyiza ine bibi kwa mtu he's a human aine bibi akole bibi aine bibi akola he's a human human nekati wa mtu wa mgeza agamba atia antoja kujigiriza ruzumu banaye saka abantu bankubira kubira simu omuntu omugeza akola atya akola omulya bulungi nti bolongo oli mu struggle bela muku kozi yakuleta mu struggle toyingira mtu kyagulanyi yamvumi ti kyagulanyi yankoze kino kyagulanyi si struggle struggle etuluma bye bizu bye twatogera ko ne prime minister kitegeza boyingira mu struggle nga we kwaso obuntu obunafu nafu toba wa struggle no we ni aremu wa struggle owadipi wa struggle nze nakula mu bwongo edda kyagulanyi yanyizanga bawaisa ne banyizanga ne katibacha nyiza kwa sikolira kyagulanyi okolira nkolira bulamu bwange na bantu alengo gantu liwa nupu ndi wa nupu nupu si kyagulanyi nupu kibina kya byabufuze kibimirire nchu kachuka singa achuka ne mu president ogena mashungu mwagira singa bamujja kuwa president na buva ako sigalango bila mulamu gwa bana Uganda ogokoleta nchu kachuka kyagulanyi nakera nafa struggle sigale genda maso chagwa jina yake anava kumulamwa na aliya sente za M7 zensigala ngenda maso
chechisumbu abantu abantu abasinga bayingira batunulide Bobi Wine ngo omuntu tebatunulira nakwe tuluma tutambuza bigere tyabana bafa basulanjala tuli ba boda boda ondegade bulungi buli muntu gola baye kwasa na agenda no tunulira weaknesses za Bobi Wine toba msitwago because inti chagulanyi si a struggle kati manawo usulota andika struggle katika nkuri ya chidwe kisono chidwe chukwe unyisa ndio mwana umutata tambuze bigere ku street ngatunda kasoli asulo kule tenchuka chuka owa boda boda mpuliza asulo kule techi ne chagwa nyo mutiso mungugu munene ndi kulia mwa ina mwege ndeleza aina kola wati nebo hati aina gamba hati wati nebo hati buli muntungo li mstroke wa chilinga genda wa pastor Kayanja tingenda kusinza Yesu nebaga ndi pastor Kayanja ya koze chino na ucha wa Yesu oba msiru chilinga genda mbusilamu sheke nabe nkoko noga mazo busilamu buuntami olokuwa sheka bie nkoko oba msiru chini inga genda mbaka tulichi ntifaze ya kutomu wala sida yoku sinza mirembe Maria oba msiru genda mbaka tulichi ngotunulide Yesu liatari ya bisiaga genda mbusilamu ngotunulide ala ataina msango katinze ni mstrago ngatunulide burumi butuluma angaba na Uganda si chagulanyi situnulide chagulanyi yata angu taina katia gano postinga suya kireva jina yomba kireva jina ya lubraja na chagulanyi ya mpostinga ya gana netu chenu manamanya anti peji ya chisoke di peji ya Bobi Wine ati wangamba ulufanyuma mana na uchimanya ruachi ina ruachi page yali ya Bobi Wine ndi nange Bajjo nina page yange ku Twitter nina Twitter mungabeda kutoba jita ati Alphonse Mukasa elikuwa magubelezi wanji ati Alphonse Mukasa Bajjo events kia process nina dembo kupostinga Mayinja chagwa nitesura kukubila simu nangamba lati wapostinze Mayinja ompuri ya unu chengwa makadima yep. Kwanga nina abeni yale mumikwano jangi ngasura mupostinga okay. Mpublic nina abefu disinga mikwano jangi I can't dictate on someone who's Facebook page into actual post things because it is his page. Oshigera bulungi kakati nze nakula ndoza nze mbandi mustrago njirimu kulwange nga mukasandru Bajjo toli mukulwa chagulanyi siri mura Bobi Wine nanchi Abitex ali kaliwa nze simanya Abitex njagala omukubire simu omubuze kubanga muntu mukuru yeyogerera ompulya bulungi sijaga kuyingira mu bigambo bya Abitex abantu mwaka nisomu kubamu ebe tulia hati kakati buza abantu na Abitex nze Bajjo na Abitex si chifuru chengu katu achirimu na yate bankweka nange ni nobu sungu bwange bakweka nange yaka nsige obu sungu ntipibako langa necha agonite babi mburi langa mchivuru atinga nzina di stage manager tegeza na wino obu sungu nange ni kandange nsige obu wani kubu sungu bwange na utege debulu nchengu gamba gwena Abitex sawe na mgeda kwa uka nange nsige obu sungu bwange mbwanike kubangu manyoku wane mundo ni bafurime bifana nyingato vila vieko kati mwampuri ya budu nchengu gamba kakati tukule butuwa tulimubintu vino tukoleche tukule tumanyin bane inakwe ruma abantu kadima nse haba boda boda bamfuga nanga anko Bajjo nani kufuki debu hile na mafuta sina mkade mpa ye nkuminya olinya boda na kufukiro rugendo olinya boda olinya boda kati ntambuli ya kuboda ina kubangachi ina kungabili satu nyaka ziko mianga kuru wakubili kati ndimu tamuza nge ense kubie ense kubie kwa ndimu kuraba birozu ya bantu ba wansi gendo ufune yuku se ok ujiriko because nenda nenda venda kwa bantu jiba itamu tojiriko because sinya motoka sinya motoka wabla njiriko mtambula mba bantu ne manya tono asuze njara ono abana tebasoma kakati benzija kule hidi yokuno luachi nina following nti mbani nali search nita abantu wansi anga nyoko bigere siga mati mbuluda sendeza bodo beze motoka okuli nya boda manya bulumi wa boda boda bwaitamu kati mbira nabana abana batunde ebintu kuluguda abakesisi kakati nkubiriza abana Uganda mwenna bwe tubanga twasala okubira mu struggle tureme kutunulira weaknesses za Bajjo tureme kutunulira weaknesses za kadima tufunulire nako yetukola ki nti omulabe alesi kibaita divide and rule eno muri mulutalo lwa mpuga eno lutalo abitekisi eno wajja kuvaya abana wali omulabe abireta nze ngamba simbiereteda mulabe mulabe yachuleta nze ngamba sibentalo kubali mpuga ne Bobi wakwatagane Abitex ne sorry kadawo budde sawa mukaga Abitex ne Bobi wakwatagane tugena mprogram kadima ngenda kube byuma ya professor ngenda kube byuma oh mpuliza mungo betsida mpuga ne Bobi nyimara yato limukwepa pia mpuga ne Bobi bakolechi Abitex ne Bobi bakolechi tuyo mulabo omu tuyo mulabo embera ya fembie tuluma ana mwabale demokrasi kya manyo okusudia musudia nyu mwagala nyentalo olokuba nti kyagulanyi wa amanyi kati mula abantu mutambuli akavaya akamukuba kamuka wadede esa nakazi wegala kuita prime minister Nabanja kusho yeah. Kwa kizibisho ni kale muite